roses are in too long. Bully window was a bien sasuden in too leak on in cover. Oh, Amalaya Saya Gala, Zenaku and Zunza. Nina Zala Fuse, Chambi Kama Kanzaga Gua. Mbuzanchi Kose, Tibiangi. Olabi abantu batasima obutasuma obulina kwe bujude mbantu obulabye kale omuntu ku byonna ebintu bye mukoledde ne mukwata ne mukomya mu bwakabaka bwe ne muzza makage kikino kikomera kiramba oloza munywanyi nze nali sikyagala nali sitobola kyeddiza nene muyamba ne mukomyawo maka natanga okumpisaamu amaaso bwe batyo ngoli osobola ne mukolera kampuni namba obubatu bubiri nabo ne bumulema okumpaako. Never never want to come in normal. Look at him, see my meaning could jewag. My power, we are here. Oh, I have a chance of your savage charm. Oh, Sabbath, everywhere Nigeria, di chichi. Hey, bokole chi. Lwachi to nesonywa, nakwisonywa. Ekubo mazima dale kubo line gaziryo na. Nontomera. Na ekituufu gwe nakumanya Gerard. Kyovola basikyatwala budde bungi nga nyomba nawe. Olina ekikyamu ku mutwe. Omutwe gwe oguliko etakola bulungi. Omuntu n'akwesonywa nera gwe n'olaba nti oyagala omusosookereze olabe nti abaako kyagamba. Gerard kola bibyo nange nkole byange. Tuli basajja bakulu tuswala. Ate nze sikyaswala munange gwe oswala kuba kati byokola bikulabisa bulabisa. Sebo, kubusiguzo gaseko na kamanyiro. Kubusiguzo gaseko na kamanyiro gwe sebo. Nze mbaguba gunange bakyamanyira bwe bacho. Nze nagamba simanyirwa. Kino nakigamba dda naye totegeera. Sebo kitunula. Nakigamba dda. Sagala bintu byakumanyira nze. Wulidde. Nakutomera. Sebo nyini kyali kiwasiza mukazi wange ku kibo ky'ennyaanya. Enyanya obunyanya. Ekibo kimu bwe kiti kisirwala kiri kuwonza ku kisanjala kira nyine kibagase mu nju babiri omululo gukijudde obwenzi obukijudde ekirayi bwe kitunula osodde osodde katetiro kankikubuulire mama pato n'amukoledde kampone kikulume kampone gagadde etunda enkoko etunda obumyu embaata buli kisolo kyonna kyebalunda kiri awo kisirwala enuge kulume we embuzi ente wali olunza ko kubakovu kirayo bwe kitunula bwe nogeza n'olunda ku makovu toyiza kudamu kwa mbadde busuti suti miwe tulonda na makovu tulonda makovu kikulume kikulume atende kirala bwe uli anto yagala kwanjula kimama byene ekyo ojanga ne kuwe nkuwera bwerere setawanya ulide nkuwera bwerere nyina kuwa makovu kikome ogendo ko romu kolo kisiruwala kimanyira ah Gerard yonsesa nkitegedde ogenda kumpa amakovu byonna byonna naye nze kyemmanyi akamyu tekasobola kukola kampuni ya buno gwe kennyini oli kami mbwe ate wakoze kampuni ya kami Gerard nze sikyetawanya naawe muganda wange nze okuba enakimanya nti emu ku mutwe teriiko nti olinako emwe yatalaga era oli mugwi wa ddalu sikyatawaana naawe ani gwekyo omulabe naye kyoba okola musajja munnange
weumbe mpola okwate kubo ogende vutabikonone mpekeze zo mutwe kubo olabika ebanga oligenda nga liyongera maso gira diogenda gwedda lwe byadda lwacho ovuma ogenda tandiko kuba abantu babanga sacha ko lwacho ovuma nze kubuli ovuma bulalo lwacho ovuma bulalo kunene mpekeze akati kankula zo kankula go bulalo chechegeza kankula go bulalo chechegeza O kakasa, na ye bantu nga bamanyira. Olwo baba mutabani wabwe mulungi nnyo. Bwebaleeta abasajja babayita abasajja balungi ng'ojjawo Richard. Richard naye musajja avumya abantu. Ne bakuvuma buli lunaku ku makyalo eggulo bakuvuma lwa Richard. Buli kaseera bakuvuma lwa Richard. Embeera yonna n'etabuka lwa Richard. Gw'ogenda beera bw'otyo paka ddi apo, Ogenda beera lwaki tosalawo n'otambuza obulamu bwo nga ggwe. Mu mazima ogenda beera mu kukaaba, Evo bero kaba bukabi no kaba no wawola wawe yaye lera akoze kino banange muganda wange obulambu naterera ddi lwaki to kita notandika ekijja buli kintu kiba netandikwa nenkomerero bwe kiba kiganye kite kyesonyiwe Richard yave mu bulamu bwo nze nkubulira Sister lera byogera bituufu byonna nga bw'obingamba bituufu. Naye sister, twatuddemu ne Richard ne twogeramu byonna ne mbimugamba. Ne mugamba Richard sigenda kudda mu nnyumba eyo. Sigenda kudda mu nnyumba eyo ne bw'aba afa. Naye ngamba sijjadde okuddamu eri ennyumba kuba maama alabika yategedde. Ne tutuula niteesa Richard n'angamba zijja nkusaba ye ennaku ezi. Satu. Sister, tusaba ye ennaku satu nga ndi wano. Mu nnaku satu, Richard agenda kuba afunye ennyumba. Ngende mbere naye naye kino apa nkubuulire kati kano ke kaseera osalewo ng'omukazi kano ke kaseera oyimire ku magulu gaaga gwe kanyini weesalirewo nze kankubuulire apo kale tetuganye Richard mulungi talina buzibu naye ate maama we ate mulamu wo ogenda bakolera ki Oyo mama bakyamubuulirira. Mama takyakyuka. Muntu mukulu yakula dda. Kitegeza ze embeera ze togenda mukyusa. Kitegeza oyo mama bwatyo bwe yatondebwa. Bwatyo wampisa mbi. Talikyuka. Nze kyo nkikubuulira. Atali mukazi nti agenda kunoba. Oyina essuubi nti nno munnange bw'aba mukazi alinoba n'agenda n'atulekawo. Mama alinoba. Oli si mukazi wa Richard. Wabula maama we. Nze nkubuulira salawo mulundi gumu. Sala uye abange. Richard osubira agenda kuteeka mu nnyumba kyeyo. Agenda kupangisirizaawo eyo. Mama gyatalira ba. Mama oyina wezafuna ennyumba oyo mama alemetuukayo. Buli wamu toyina busobozi bubeera wantu nga tamanyiwe. Kitegeeza ne bona ogenda wajja kutambulirako akyankalanye obulamu bwo. Apo wandibadde mugezi ne wesonyiwa Richard. Tandika new chapter. Omanya chapter eweddeko, tandika obulamu bwo obujja. Nkubuulidde. Byonna sister byogera bituufu. Byonna nga bw'obyogera bituufu. Niyo obuzibu buli bumu. Richard mwagala. Richard mwagala ng'omuntu. Richard yanzija wala. Nalukenge Richard yanzija mu mbeera embi. Richard nanzijako emize emibi. Gwe wenyini gy'omanyi gye twali tukola. Nanawe mw'oli. Richard nanzija mu bitundu ebibiri gye twali tubeera by'omanyidde ddala. Richard n'afuula omukyala. Richard n'anjagala okuva ku olwo paka kati. Richard n'anzimba n'anfuula omukazi n'anfuula omuntu asobola okubeera mu bantu mu mbeera ez'obuntu. Toyinza kuŋŋamba ntambule butambuzi mu viire. Okitegeera? Naye nalukenge nkusuubiza sister. Nkusuubiza ku mulundi guno gwokka. Ku mulundi guno gwokka Richard nga bwe yayogedde nti chance eno yokka. Ngenda muleka anonye ennyumba mwe tunabeera ye nnyini wanawulira nti wagendera obeera safe. Naye singa ku mulundi guno maama ddamu n'akola effujjo lye. Nga babadde nga bakola ne mulamu. Nalukenge. Sigenda kuddamu kubeera na Richard. Ngenda kukola Nalukenge ky'oyagala n'ensonyiwe Richard. Ngenda kutambula nviire Richard. Alemenda kukikkiriza nti nno yinza. Yenna n'omulaba ng'ayogera ba Richard mwagala Nalu. Nalu Richard gwe baagala abanga ggwe. Gwe baagala abeera mu kukaaba bukaabi. Akaaba bukaabi buli lunaku.
No kaba kumachara gulo, kumachara gulo, kumachara gulo. Forever kaba bukabi. Eh? Wabula gwamanyi. Wababali mukwane wamwe batunula batyo. Gwamanyi. Richard mwagala. Richard, abulanze kantumbe mmere yange nzike. Nelire. Gwebona wona ne Richard izo. Nalukenyo era namuvira ko wabira aka wabula nene bwana muvira era walaba nabera abasajja sibe banguboga antino genda genda anofuna omulala era bangali na malaria wange wadde safu na yaddo musajja ategere kanti wu ne Richard ye muntu gosoro okunyonyola embera najitegeera mangu ngenda kujja omuntu alinga Richard nalukenyo kye nkusaba mpe naku satu enaku satu Mchansi eno Richard bwene gana nebigana mama na damu na tuyingirira amazima gako tuna nalukenge nkusubiza nkusubiza nti ekintu bulijjo kyonjagaliza kijja kutuuka ngenda kutambula ne sonyo Richard nga situlidde mabega nze byonna bana nga bwobyogedde kugambye ekintu musala magezi Kitegeza kuba yangumiza na ngamba na gange genda kola chi kuterera olaba nawo okingambye ngabo ya kingamba ono nabbi yandiba omutufu mwana gwe kati wabanga nabbi yakugamye nga tomanyi naga nti amaka gateera kankubule nabbi oyo mutufu kuba kitufu kiri nti tuyina buzibu ate ndi sure nti ne mama patu yaterera kuba kati nkola ne mama patu akola kugamba nabbi oyo mutufu era munyweleleko mwana gwe Chinzizizamu amanyi, kanyongero kusaba. Elanze chie kusaba mwana gwe saba. Elana biwagama anti saba saba. Nyikira weso nywe bigambo byabantu. Mama Jane, wakusaba nga natandi kada. Alhamdulillah. Chitegera. Mama Jane, wayongede wone bikajjo. Mwana gwe naleta nebikajjo, natandi kukola chine nyongela muko mkama mneni. Ovi jawa, kubanga nangwa mdala gwange na wegumanyi waka. Mbula muko. Ovi suvulo otia. Nangu sanga nadiga seko kadala kanga. Bino bilaba? Mitunda lukumi. Mbisuvula meka? Bitano. Then bino mbisuvula bisatu.
n'embitunda bitano. Ofuna kabana bana ali mwakusoma naye ngazo sente tukula. Atenga bitambula. Bitambula era kati lwa kubantu kumacho sanze mbifulumiza. Na akabiteeka okula sawa mwenda bijja byawedde wodde. Omanyi kyogenda okola mama Jane. Nkusaba akavubuka kubekajja nango okampeereze. Ngaziyeko wali ewange. Ah atufaayo. Nze bwajja nange mu nsindi kino. Nina mukusindika soko ogenda olyeko. Ya. Ompaddeko. Genda olyeko ne Dennis. Kadange ne yanza shiza butamuwaako. Muweko. Weba. Olyeko bambi ebikajja bye birungi ate bibeera fresh. Nange mbiraba. Bana mama Jane. Kubuuzizzaako mukwano. Kale sweet. Webale kumbuuzaako. Naye munange obadde wabula. Tata Jane, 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 Kati gwe wandi nsanze wa mazima ddala. Wandi nsanze wo musajje yalokoka, osiba makanisa, osiba mu church nga mukuba tendo tata. Eh? Tata Jane mukama libaze. Amen. Neno tata Jane kye kintu wakola ekyokulokoka, wakola kintu kirungi. Tata Jane wakola kintu kirungi. Kuba wali ofuse ekizibu ku kyalo. Wali ofufuukidde ekizibu ku kyalo. Ng'ofuse embaki y'oku kyalo. Nga buli muntu yenna yenna omufuukidde ekizibu, gwe kizibu kyakuno. Ate tewakoma okwo, n'okwata tata patu n'omwonoona. N'omusigamu buli nsigo gye bayita embi, n'ogikwata n'ogiteeka mu tata patu. Musajja watu bambi n'omuteeka, n'omugya mu kkubo eritangaala, n'omuteeka mu kizikiza. N'omugya mu ki, ng'omuzzamu bintu bibi byokka byokka, ng'amaka go gatereera, nga gage goonooneka. Ebyo bigenda maaso, ebyo bidda mabega. Kiki wali okola munne amazima ddala? Naye olw'okuba nze mmire, malayika ya Mukama bambi, ne mmulaba ng'ali bubi, ne nzija mu mutaasi. Nennunula tata patu kati ali bulungi n'entereza amakage. Kyaba ekintu ekyo kye nakola. Ne mmununula bambi musajja wattu oba kati singa aliibwa. Singa kati alabika alina magombe. Kale, weebale kumutereeza, weebale muwonya mbeera eyo. Ate, wamma, bangambye mubeera kuno ku kyalo nga muzunga babiri gwe ne tata patu. Naye munnange weebale nawe wakola kintu kirungi okutereeza tata patu woyo. Weebale muyamba. N'emire. Njagala okimanye nti nze sinsi yonoonangako tata paaka. Ate era onsanze nina ne gye ndaga mmire. Kangende tujja kuddamu. Sookoleke tata Jane nga tonnagenda. Tata Jane ebyo ebitebe alivuddemu ggwe. Si gwe yandivuddemu ebigambo ebifaanaganako bwe tutyo. Ng'otandika otulangira nga bwe tuzunga ku kyalo kunene. Tata Jane ani ataakulaba? Ani ataakulaba ng'ozunga ku kyalo kunene nga buli kakoona obeeramu. Ng'olutambula n'okugenda mu kakoona osangamu tata Jane. Nga buli wadde olaba tata Jane. Naye Mukama Katonda yaleeta okulokoka yatuyamba. Obulokole bwakutaasa nnyo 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 nnyo. Ne tata Jane waza njuza famire ye. Bintu bimeka bye mbayambye si gwe yandiyogedde bwatyo. Nzazizza wa makago ne ngateeka mu mutego nga gafaanana kati. Ne kati sebo onziza onjisaamu na maaso. Abantu okwerabira olunanfunsa obubajjudde. Naye olaba tata Jane. Gw'oli musajja mukulu. Naye kale kati nnobo mpaayo jasi omutwalo ogwa gumu. Nze mpaayo omutwalo gumu ntambule nkuviire ng'endi. Oyagala mutwalo? Gumugoka. Kale kale naye mmire nga tonnasaba mutwalo. Kambuze ekibuuzo kimu. Mmire obeera wa?